Famire yonna ye etudde obufo era nga baagala kubanga mwana ttumu bakkiririza muwala waabwe Keeti asobole okubanga afumbirwa Habati naye omwana ow'obuwala Keeti munnange yeeremye. Keeti agamba nti mutuwe obudde nze sigenda kufumbirwa Habati kubanga essaawa y'olwaleero sigwe njagala. Which is okay. Omwana w'obuwala ono bamuwe time. Agenda tuuka ekiseera alya atandika okwagala Habati naye tebamukaka taata ne ssenga bwe babanga baalya ssente ng'ekintu kibatuddemu nga banoonya omuntu ayinza okubajja mu kannya nga Keeti agaanye bagenda kuba bajja wa ssente munnange ze baalya. Yeneensobya abazadde gye bakola ogenda ne bakwata ssente z'abantu oba ez'aba stranger oba ez'omusingo simanyi ono muwala ojja kubanga omuwasa. Omuwala tokeredde mutima gwe, omuwala tomubuuzizza oba ayagala omusajja. Munnange gwe n'ova eri olw'okuba oli taata oba olw'okuba oli gundi simanya muwala w'afumbirwe essaawa y'olwaleero. Keeti agamba sigenda kubanga afumbirwa n'ekinaaba kyetaagisa kubula waka nja kubulawo, n'ekinaaba kyetaagisa omukolo mugubeereko abantu babiri n'omuntu wammwe mujja kugubeerako naye nze sigenda kubanga ngubeerako. Njagala mbabuulire nti omwana w'obuwala ono nga ye alina ensonga ze era nga yannyonnyodde bulungi Habati n'asobola okuba ng'ategeera ekintu. Yamugambye sinnaba kukwagala. Sikwagala naye bali be batufoosinga. Essaawa y'olwaleero taata ne ssenga tebatunuulidde essanyu lya muwala waabwe olw'okuba baali obusente bwabwe baagala kati omwana ow'obuwala ono y'aba asasulira. Essaawa y'olwaleero nti agambye muganda we Agi ekirungi Habati ayagala mukazi ne Samantha waali. Samantha ali single, lwaki Habati tomukwata n'omuwa Samantha kubanga ne Samantha tayina musajja. Agi agamba nti Habati ayagala gwe naye nga twalaba bulungi Habati sigamba nti yayagala ennyo Keeti nedda. Ye Habati gwe bamusiimira gwagenda naye lwaki tebasooka ne batuula ne bagamba nti tukuwe Samantha tulabe oba munnange anakkiriza? Kiba kibi nnyo okubeera nga famire mufumbiza omwana nga ye tayagadde olw'okuba ssente bwe temutunuulidde essanyu lya muwala wammwe. Ekyo nno ekintu tekiba kirungi wadde n'akatono. Njagala mbuuze, buno bwe bayita obukopi oba buno bwe bayita obwavu? Tugambe nti Batenga ye gye yabeeranga n'atuuka okuvaayo nga bamuggyako by'alina, essaawa y'olwaleero Batenga engoye z'omwana ono ezitamutuuka agenda kubanga azambala sitoole. Ekyokubiri, agenda kubanga azizzaayo mu botiiki. Abantu abamu balina emitima emibi naye Batenga mu butuufu alina omutima omubi. Essaawa y'olwaleero Belinda basobodde okubanga bamugoba era nga Belinda agenze. Twakiraba bulungi nnyo nga Belinda bamuwa akanamba k'essimu omukulu Wamala. Omukulu Wamala mu intro yaffe oba mu bifaananyi ebyafuluma byalaga nti beeyagala n'omukyala ono Batenga oba nga tannaba kubanga amuperereza nga naye y'omu ku abo baagenda okubanga akwana. Batenga wanaba kizudde nti muganda wange Belinda ayagala bba wange oba ayagala boyfriend wange nga batuuse ne beeyagala. Batenga ali ready okubanga abeera ne mujja we oba anakkiriza omwami we okubeera African man nga ye wabadde ayagala amaka ga babu we gaba gatambula. Ali ready okugabana busista we n'omusajja? Abantu abamu tukola ebintu mu bulamu bw'ensi eno naye wano njagala mbabuulire nti nnengeddewo akatogo kubanga omukulu Wamala agenda kwagala Belinda the same time agatteko omwana ow'obuwala Batenga atenga baaluganda Batenga anakkiriza okubanga bamwagale abantu babiri. Katonda ono ayina ebintu byakolamu naye nze essaawa yonna nindiridde omwana ow'obuwala ono oba anakkiriza okusheyalinga omusajja anti agamba African men bo babeera we batyo bo bayina okusajjalaata oba okitegeera? Ebyo nno byonna obyogera nga tekinneba kutuuka wuwo. The moment wekituukira ewuwo ngenda kukugamba nti teri mukazi ayinza kukkiriza kubanga asheyalinga musajja. Nga tuze ku saidi ey'omwana ow'obuwala Batenga kw'otadde babu, babu amugamba gwe nga wabeeranga ewange saakugobaako. Naye ng'okusinziira we tulabye omwana ow'obuwala ono talina kintu kyonna ky'akoze Belinda.
Justi batenga nga ye ngo muntu abadde over controlling ye muntu abadde tasima esawa yoralera gamba babu inti omwana akubulide kyakoze era nsobola okubanga mugobye era kwensinziridde okubanga mugoba omuwala ono webabanga naye bamusuzaako nga naye yabeerako ewa babu nga naye yamuyisa bulungi mu kazigo mwe baali nga bwabimugambye batenga mu butuufu yeeyisa bubi nga ye ng'omuntu naye bagamba ensi eno enzibu esawa yorayo inoza okubanga weewanise enkya ne bukeera ng'oli wansi ng'omwana ono gw'obadde oyisa ng'ekyonziira ng'ate yagenda okubanga akuyamba Berinda ayina ekintu ky'abuuzizza muganda we n'amugamba nti naye baaba oyo batenga muganda waffe erya ddala oba batenga si mwana waffe si mwana wa maama ne taata kubanga omwana wa maama ne taata tasobola kubanga mpisa mu ngeri gy'ampisizzaamu babwe amugambye nti ky'olina okumanya oyo mwana wa maama kw'otadde mwana wa taata naye osinziira batenga engeri gye yeeyisaamu olabira ddala nga ye ayawukanira ddala kuba n'abantu ababiri kuba bo banjawulo nnyo era olaba nga bo bakonekitinga bakwatagana ekitali ku batenga batenga ye nga ye yeemanyi ng'omuntu ekyokubiri Berinda ayina ekintu ky'agambye nti lwaki baaba batenga tomundagiddeeko ekirungi oli muntu mukulu wandibadde omunsomesezaamu essomo at least n'okikubamu ku ebyo ebitama njagala nkubuulire nti Berinda abadde naye nga ye ng'omuntu yakoowa batenga essaawa y'olwaleero tusuubire nti omwana ow'obuwala yagenda okutuyambako ku kasamantha oba ku kafalansa kubanga babu agenda kuba ng'amutwala ewuwe jjukira amaka ga babu ennaku zino gajjamu ensasagge buli kintu kyonna ennaku zino kibeerawo mwe mulaga nti baleeta abakazi mu nnyumba ne babagirira ate ku kisenge kya mukazi we so tusuubire nti Berinda agenda kubanga kakkanyaako embeera eyo mu maka ga babu ye n'ekyokubiri akafalansa kagenda kukiraba katya ng'omukulu babu aleese Berinda kubanga agenda kuba alaba